ebigenda maso mugwanga eria Uganda mwatu byewunyisa. Fena tujukira omwami owe Semuto omukulu ono nga Bobi Wine agenda yoko oluvanyuma lw'okuba nti ennyumba ye basobola okubanga bagimenya ne bagiteeka ku ttaka. Omukulu amanyiddwa nga Steven Mugambwa era ng'ennyumba ye bagimenya omwezi nga gumu emabega era nga bagimenya ba UPDF. Naye ate olunaku olwaleero ate amawulire agagudde ku mmeeza zaffe ge mawulire ag'entiisa agalagira ddala nti ate ekintu kino mwattu ate kyengeredde ddala. Miranga nakwazirana olw'ensonga nti abazigu bazzeemu okulumba awaka wa mwami Steven Mugambwa. Kimegeredde wali Semuto Town Council ennyumba ye fena tujjukira nga bagimenya omwezi nga gumu emabega. Naye ate mwattu olunaku olwaleero abazigu bano basobodde okubanga bamulumba olw'enkaayana ez'ettaka ate ku luno bo bazze nga bagala kujjawo bulamu bwe. Ndowooza owulira ebintu nga bino owulira. Era nga okusinziira ku ripoota ezifulumye olunaku olwaleero ennimiro ze zonna baazisaaye owulira baazisaaye zonna awatali kumulekera kyakulya yadde owulira. Ab'omu maka ge baasula nabo eyo saidi zeyo mu kifulukwa bambi oluvannyuma lw'okumenya ennyumba ye. Kigambibwa okuba nti munnamagye eyaganyuka era eyaliko RDC Retired Major Sula Serunjoji yalumiriza mwami Mugambwa nti alemedde ku ttaka lye songa bye yaliguza bali banja okukolerako ebyabwe. Story eno mbadde ngisoma wano. So mu mbeera eyo ogezaako ojjanguya n'ogikunnyonnyola obulungi. Waliwo munnamagye agamba nti yagula ettaka ku mwami amanyiddwa nga Steven Mugambwa era mu kugula ettaka eryo ye n'agamba nti ate omukulu Steven yairemeddeko. So mu mbeera eyo ng'ate ye be yaliguza munnamagye ono ate be yaliguza kigambibwa okuba nti baagala okukolerako emirimu gye. Naye ate ataddewo embeera yatemyetemye emmere yo n'omusajja abitooke bye byonna olusuku lwe buli kimu baakitemye ku ttaka talina yadde akamere kayinza okugyayo olw'ensonga nti ennimiro eyo yonna baagisaaye eri ku ttaka. Ate ng'ovudde ku ebyo baavaayo ate ne bagenda ne bamenyamenya ennyumba ye gye yali azimbyewo era twalaba Bobi Wine agenda yoko ogezaako okubanga akwasaganya obanga agezaako kubanga amuzzaamu ku maanyi omuzeeyi oyo. Naye ebikolwa nga bino tubivumirira toyinza kubaawa magye ate n'otandika okweyisa mu ngeri bweti. Ebintu nga bino tebikolera ddala makulu. Kati oli otemye emmere eyo n'ogimazeewo olowooza ye agenda kulya ki? Abantu nga bano tebalumirirwa bantu ne beerabira nti oluusi bino byennyini bye bakola bye bijjako abantu ne bye binyiiza abantu. Toyinza kuba ng'oli wa magye buli omu akusuubira kukola opposite ayina n'okola eby'ekisiru nga bino. So ku PROJOURN media tuba tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda naye nga bambi omukulu bw'atyo embeera ye bw'etyo bw'eri ennyumba ye bagirumbye ne balumbye olusuku lwe lwonna ne balutema ku ttaka ne balumba ebintu bye byonna ne babyonoona nga bamulanga ekintu kimu lwaki ali ku ttaka kyokka ng'ate omwami Steven naye alaga ettaka lirye naye ate munnamagye alemeddeko agamba Steven yalemera ku ttaka. Kale video giwe like osobole okubanga tweyongerayo tuwe ne comment osobole okubanga ewekumira ku mukutu ogwa PROJOURN media.